Oluvanyuma lwa people power Bobi Wine n'enkambiye okweyubula ne batekawo political party emanyikiddwa nga National Unity Platform ekibiina ekyo ekya Wambulera yes ne basalawo bakunganyize mwenna abakkiriza mu Bobi Wine philosophy ne tubateka mu Wambulera eyo egenda okuba ng'ebagatta. Wambulera eno yakkala ya njeru na myufu eyatongozeddwa ku nnaku olwokusatu era nga yakwebikkirira nkuba n'omusana nga tunoonya akalulu oba nga tugenda mu ntebe n'ensi ensuubize nga babyogerako bulijjo. Aba people power wazeewo okutya mu bannamembazi ba people power bonna abadde bagye epapula n'abadde bagiwagira naawo bannabefuzi abalala abadde bakkiriza mu kukola people power naye nga bakyali bibiina byabwe ogezaako nga DP, anti, FDC, NRM. Bwe wani some of those members. Bwe dengeri bibiina naye nga bagaba wa NRM wa people power. Wa FDC wa people power patoka Stella Nyanzi. Nga tuwebuza what next for them. Badawa. Nga either ino kusala huu, obere, owa noop, Wambulera, oba, either, nga tocha sora kubera wa people power. Nga toli munoop. Ere chotale chukuzo chukuru nyo, chinene nyo, do what next. Ngoe manyiti banabasabi ya wako levitu ya mungkola, manyiki duwa nga loba dobo stylo, ene mkola loba dobo stylo guni ya jitugamba. Kwa mwitani, unafuka we miti yano yozake, ya jitugamba loba dobo stylo mbunye mkola jiwako zisabu, okusoro kubanga baku beti ntu chino. Mwona bilo nga waku zinze, kongo ya watu zinze kuna ichibina, kateri ya tegede. Finally nga baita mwogezi wa manyiki duwa nga jolo senyonyi, bagami bagenda kukola cha baita People Power Alliance. Ene mkola mbagenda kuita, okulabi kanti they can welcome awo na abakiriza mu nkola eh people power nga bandi agadde besimbe bafuna endorsements eza people power ni wangu badde bali bibina byabwe. For example Luta Maguzi owa ena etamazwe wa kibina kiye we nalemu Luta Maguzi wa NRM nenga people power oba mbote kama wa NRM nenga kiriza people power manu mchala ono santi ona nonyeleza researcher Nyanzi wa FDC nenga kiriza people power enkole genda kuba bweti bagenda kuba tayo chabeta people power alliance ngeno yenkole genda kubange bakunganya mwena abakiriza mu kulembezwa people power obenkole iyo ya people power nga mugenda kubera nga you can stand or you can compete mu kibiina kyo kyennyini kyolimu FDC na yenga mucho oliwe FDC owa people power out together wechito wechigenda okuba era ngenkola bwetyo wegenda okubanga bwetambula okusinziira ku mbeera jenda bawo. So babagane mwena temweralikirira tugenda kuba tubagatira mmoka guno ga People Power Alliance mwe mugenda okubanga mukwasaganyiza emirimu gyammwe n'okusobola okubanga mulaba ebirala ebiddako. So that is what's gonna happen. Abantu mweralikidde mwena nga mulowooza nti People Power egenda basuulawo nedda ojja kusigala ng'oli wa NUP owa People Power, FDC People Power, NRM People Power n'ebirala ng'ebyo nze wasomanuri.